Bukedde olw'okubi akuleetedde ebikulu bino by'otasaana kusubwa. Mulimu engeri abaterebaani gye bakubye ejja eriwagira Amerika mu Afghanistan. Era Trump alumbye Biden ng'ayagala alekulira ku bwapulezidenti bw'Amerika. Looya muwaddanku nnyingi olukomyewo okuva mu ttake n'annyonnyola ebyalumbuye. Musinga, tosubwa omukazi by'alina okukola okusigala ng'akyasikiriza omusajja mu kisenge. Mwana muwala Sandra atabuddwa, pasita bwe yeevedde mu kitanda. Tukuleze emisango gy'okujja abaka mu paalamenti bwe gitandikidde mu jjiya. Mu byemizannyo, tukuleetedde obulippa 8, Messi bw'alese mu PSG, so nga ttiimu y'Express ekomyewo ng'ewaga. Ghana n'amalambukeddewo olw'okubiri, agula 10,000 zokka.